Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Oluganda mukama yebazibwe mwasize mutya eyo era mwasibye mutya buli amu n'essaawa ze gyali nganiriza nnyo kansubire nti nno ffenna tuli bulungi ekitiibwa n'ettendo nkiddiza mukama tinanga nkumye ndi bulungi nebaza ekisa ekyo ekingi kyantaddeko nemwebaza ku lulwo ggwe andaba mukwano gwange nga naawe oli bulungi. Hallelujah. Yes, omupya nsanyusa okukulaba tuula akatebe awo ku mwanjo badde nkwegayirira n'obwewe mu bwefu osubscribinge webabadde tonna bakusubscribinga okone ku notification bell keka akatebe kotudde nako ku mwanjo nti obuba oteekayo vidiyo ng'ogifuna. Yes, omumbejja wa Yesu enikesemu nateera nkomyewo n'olunaku olwaleero twebaza mukama nti annonze njogereko eri abatukuvu be si lwamanyi si lwabuyinza naye lwekisangulumiza mukama. Yes, abalala nekirala nsaba tusharinge tukomentinge embeera gy'oyitamu tuba tusobola oyimiriramu yagamba bali babiri abasatu ali bamasekati gaffe ate era n'ekirala oyinza ogamba omumbejja wa Yesu leero gwe gusoose omulaba ki ekigenda mu maaso. Omumbejja wa Yesu alina omulamwa gw'atambulirako nti yimusa okukkirizako mukama buli kimu kisoboka bw'oyimusa okukkiriza. Yes, so tubeerawo n'okusaba ekigambo tusoma bayibuli. Yes, tubeerayo n'obujulizi owa heaven and hell. So muneegatteko tuyizimba obwakabaka bw'eggulu. Haleluya. Tukawula omwoyo mutukuvu, omwoyo wa mukama taata kabaka wa bakabaka nkwaniriza mukwano gwange si lwamanyi si lwabuyinza naye olw'ekisankulumiza mukama taata munze siina maanyi wadde kikyendi ndi lusiriŋŋanye mukama nkozesa nga bw'oyagala nkole. Jjawo okutegeera kwange omwoyo omutukuvu jangu tusome ffenna jangu tubikulira ebyebuzibu awo mu kigambo kyo era ne mukusaba tukwetaaga kuba muffe temuli magezi. Weebala omwoyo omutukuvu tusaaseewo naye tutambudde obubi tusonyiwe mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe, amen. Haleluya. Olunaku olwaleero tugenda tutambulira mu Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 6 tugenda tutandikira ku lunyiriri olw'15. ye wagamba watya awo omuddu w'omusajja wa Katonda bwe yagolokoka enkya n'afuluma laba ng'eggye n'embalaasi n'amagaali nga bazingiza. Haleluya. Ng'eggye n'amagaali bazingiza ekibuga. Haleluya. Omuddu wa mukama yazuukuka mu makya n'afuluma ebweru agenda okulaba nga babazinzeeko. Haleluya. Nga babazinzeeko we wali ekibuga bakizinzeeko naye yakola atya? Haleluya. Netweyongerayo omuddu awo n'agamba nti zitusanze mukama wange. Haleluya. Yatya? Yagamba zitusanze mukama wange. Naffe bye tubadde tuliko nga tukaaba zitusanze, naye ki ekiryaddirira? Tugende mu maaso. Zitusanze mukama wange, tunaakola tutya? Yeebuuza ekyokola. Essaawa eno tulina ebibuuzo bye twebuuza. Tugenda kukola tutya okuyita mu kino? Tugenda kukola tutya okuyita mu kino? Haleluya. Awo nno tweyongerayo n'olulimi lwaffe. Olunyiriri lw'16 n'amuddamu nti totya, kubanga abali naffe bangi okusinga abali naabo. Haleluya. Olunyiriri olw'16 yamuddamu nti totya,
abali naffe bangi okusinga abali naabo. So baga muganda wange wonna bwe tubadde tutya ng'omuyaga gutuyuza gutuzza eri tetudde eno twebuuza ekyokukola atugambye tetutya. Ali naffe munene okusinga alina omuntu omulala yenna gwolowooza nti akulumbye. Haleluya. Olunyiriri lwa 17 ne lugamba Erisa n'asaba n'ayogera nti mukama wange nkwegayiridde omuzibule amaaso ge alabe. Awo mukama n'azibula amaaso g'omulenzi n'alaba. Awo laba olusozi nga lujjudde embalaasi n'amagaali ag'omuliro ageetoolodde Erisa. Haleluya. Mukama bw'omusaba ng'oli mukadde ako kwolaba nti nno obadde olina akattu k'olimu. Haleluya. Ng'omuyaga gukuyuuza. Baganda bange teweerwanira ntalo. Tuleke mukama atukuume. Tuleke omuyaga guleme otuyuuza wabula ffe tuyuuze omuyaga. Yita mukama akuzibula amaaso ag'omwoyo. Bw'oba badde otunuulidde maaso ga mubiri nga ge gatunuulira embeera, mugabe mukama nzibule amaaso ag'omwoyo. Okutya okumbaddemu, omunyago gubadde gunjuuza, ngulabe nga mayina, ngulabe nga gw'ogusinga. Haleluya. Baganda bange, so olunaku olwaleero nsaba tukabirire mukama atuzibule amaaso gaffe ag'omwoyo, tulabe nga bwe tulina okulaba. Tulabire mu mwoyo so si mubiri. Embeera gy'oyitamu bingi bye tuyitamu, naye tubirabise maaso ga mwoyo. Tukabire mukama atugulire amaaso gaffe ag'omwoyo, tulabe nga bwe tulina okulaba, ag'omubiri gaveewo. Nkuba kyeyo muganda wange ali e Uganda, oyina omulwadde, oyina embeera gy'oyitamu, naye nkubuulye toyina mulimu. Kabirira mukama mugambe mukama gwe neetaaga mu lutalo luno, nze sisobola kulwana, sirina maanyi. Abooluganda tetulina kye tuli, naye ate bw'atuula mu ffe tusobola okuwangula ezo embeera ze tuba tuyitamu. So baganda bange olunaku olwaleero tukabirire mukama atuzibula amaaso gaffe ag'omwoyo. Ekyokubiri, tetutunuulira muyaga wabula tutunuulira oyo aguyuuza n'aguwangula. Tugulekere mukama, omuyaga ajja gw'okakkanya. Teeketeeke emmeeme zaffe. Tukunoonya emitima gyaffe gikwetaaga taata, tukunoonya Yesu, tuli mu maaso go, tuli mu maaso go, mu maaso go taata, tuli mu maaso go, jangwa tuyambe, ze tukunoonya, tuli mu maaso go. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tukwaniriza kabaka w'abakabaka, tukwaniriza omusumba omulungi, tukowoola malayika ze ez'eggulu okukka wansi wano mukama taata, zimaamire ekifo mwe tuli mukama. Ebyo byonna ebyanditulemesezza mukama taata obeera mu kubeerawo okwo eggale omubi sitaani we yandiise, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata nga tujja mu maaso go, tusooka okwebaza mununuzi waffe, weebale gwatukuumye otuwadde ekirabo eky'obulamu. Se tuyina kye tukuwadde, naye tukumya awatali musingo, awatali ki kyonna. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi. Tukwebaza ku lwabo mukama taata b'owonyezza, tukwebaza ku lwabo mukama taata b'osumuludde, tukwebaza ku lwabo mukama taata b'oggulidde enzigi zaabwe ezibadde zaggalibwa ayi kitange. Tukwebaza ku lw'amagenda gaffe n'amata gaffe. Tukwebaza Katonda wange omulamu nti okuba ekkuba awatali kkuba mukwano gwange. Yeggwe Katonda aliwo era alibeerawo mukama, yeggwe ayagala abataagalika, yeggwe asangula amaziga g'abakaaba, yeggwe akomyawo essanyu awabadde ennaku, yeggwe akomyawo emirembe awabadde
obukyayi mufe. Taata kabaka w'abakabaka tukwebaza ku lw'omukwano gw'otulaga mukwano gwange, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulokozi, tukwebaza ku lw'ekisa kyo ky'otutaddeko enkya n'eggulo, tukuumya awatali akuuma, otulabiridde awatali alabirira, otuwadde ekyokulya ekyokunywa. Tukwebaza ku lw'aba single mothers, tukwebaza ku lw'abo Mukama Taata kabaka w'abakabaka ababadde abalwadde ne bawona Mukama. Tukwebaza ku lw'abo ababadde abasibe ne bateebwa. Tukwebaza ku lw'abo ababadde bakaaba n'obasangula amaziga. Tukwebaza ku lw'abo ababadde tebalina mirimu ne bafuna emirimu. Oli Katonda asuubiza n'otuukiriza mukwano gwange, tujja maaso ko Mukama Taata ffe abaana ab'endemu Mukama, nga tukusinza tukutendereza nti weebale osanidde. Ozaana, ozaana, ozaana. You are the worthy Taata. You are the owner Mukama. Oli w'amaanyi, teri akwenkana, teri akufaanana. Tusinze erinnya lyo Mukama Taata nga tugamba nti oli mutukuvu, oli wa kitiibwa, oli w'amaanyi, oli mununuzi, anunula abasindikiddwa, anunula abakaaba, oli w'amaanyi Katonda wange. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, weebala omusumba omulungi, ye gwe Alpha and Omega. You are the consuming fire. You are the owner of the everything, Father. Thank you very much for everything. Thank you for the life. Taata tukwebaza omulungi wange kubanga okola ebyekisa gye tuli, kubanga otugabirira. Tukwebaza ku lw'abaana baffe Mukama nti baddayo okusomera basoma. Weebala omutukuvu w'abatukuvu. Tukwebaza ku lw'eggwanga lyaffe Mukama nti olisumulula enkya n'eggulo, olikyusa enkya n'eggulo. Weebale Mukama wange. Tukwebaza ku lw'abakama baffe nti obakyusa n'obazza mu mbeera ezo ze bateekeddwa okutambuliramu. Oli Katonda agamba nti kibe ne kibeera. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Tujja amaaso go Mukama Taata nga tusooka okwenenya kubanga tetuli batuukirivu, tuli bonoonyi mu maaso go. Bingi bye tukola ebitali bya mwoyo, tukwenya, tulimbalimba, tuyenda, tuli benzi, tulina obusungu, tulina obujja obukyayi, obulyolyomi Mukama Taata, empaka sukuti Mukama Taata, amalala kyokka ng'ate gasuuza malayika ye yali esinze nnyo n'ogisuula n'etandika okufuuka ekizibu ku nsi Mukama Taata kabaka w'abakabaka. Saasira omulungi wange wetubadde tutambulira mu butali butuukirivu. Saasira ku lw'abaana baffe Mukama, saasira ku lw'ensi yaffe Taata, saasira ku lw'abalwadde Mukama Taata nti kati beekyaye balina obukyayi mu bo, kyokka ate toyagala bukyayi. Taata saasira ku lw'abasibe Mukama Taata, saasira ku lw'abo Mukama Taata abasobeddwa ekyokukola mukwano gwange. Yamba omutukuvu w'abatukuvu taasa mulungi wange, ye gwe mutaasa gwe tuyina Taata. Taata tunaazeeko ekibi ekibadde kitwakadde mu ffe, ekibadde kikungubalidde mu ffe nga tetukyayina buyinza, tetukyayina kisa, tokyatuula wamu naffe kubanga gwe watugamba nti ekibi kyaffe kye kikwekwesa, omukono gwo teguyimpadde n'okuyinza ne gutayinza, naye obutali butuukirivu bwaffe bwe butwekwesa. Taata tutwekweka mukwano, tukomyewo gy'oli tunaaze. Bwe watusuubiza n'ogamba tekibi kyaffe n'ekinaaba nga kitwakadde nga bbandera emmyufu n'otunaaza n'otutukuza. Saasira ku lw'abaweereza ba Mukama Taata, saasira ku lw'abasinza abatendereza Mukama, abeegayirize Mukama, otuyita okuyimirira mu maaso go Mukama Taata, okuyimirira ku lw'ensi zaffe, okuyimirira ku lw'abalwadde, okuyimirira ku lw'ensonga zonna, ne tukola emputtu Mukama. Naye olwaleero tukomyewo gy'oli tunaaze n'omusaayi gwo. Weebale Yesu, weebale kabaka w'abakabaka. Taata nzija mu maaso go Mukama Taata, anyimusa ensonga zaffe ez'amaanyi Mukama. Mukwano gwange yimusa ensonga yo gy'owulire ekuzitooweredde kumenya Mukama Taata. Tuyimusa Mukama Taata eggwanga lyaffe gy'oli nga libadde terikyalimu mirembe, terikyalimu ssanyu Mukama Taata. Tuliyimusa gy'oli kabaka w'abakabaka abakola Mukama Taata enzigi ezimu ziggaliddwa Mukama. Yimirira ku lw'eggwanga lyaffe Uganda, yimirira ku lw'abatalina mirimu Mukama Taata. Taata yimirira ku lw'abo abalwadde Mukama Taata. Shalom akwetaaga, Shalom akwetaaga Mukama Taata. Gwe Katonda awonya buli kirwadde. Ku lwa Sekoseero Mukama Taata tukooye eddwaliro, tukooye, tuddukidde gy'oli. Leero mulamu, enkya mulwadde nedda. Mukama yemerera ku lwa Shayomu, yemerera ku lwa taata we ne maama we Mukama, famire yonna Mukama. Ani anaalabirira wootali Mukama Taata? N'obwana aba ku kitanda ani anaalabirira abato abalala Mukama? Tukuyita yimirira ku lwa famire ya Mukama Kimanayo Mukama Taata, yimirira ku lwa famire ye Mukama. Nzaamu emirembe, amaziga gaggwemu ennaku okwekubagiza Mukama. Twetaaga gwe. Nyimusa buli enkuba kyeyo gy'ali Mukama Taata ku mawanga nga mulwadde Mukama, ye gwe muwonya. Abaana bali mu mayumba Taata naye ng'emigongo gibaluma, ebifuba biruma,
nenga bakama baabwe tebafuddeyo abalala batwalibwa mu malwaliro ne baggyibwamu ebintu byabwe ebyamugaso mukama tata tuteekeko obukuumi obw'enjawulo tuteekeko entiisaayo tata towambaze amaanyi g'eggulu okutuuka ku mukama taata wobeera mukama taata tewali kisobola kukwata ku mwana wo wagamba tuli munye ya liiso lyo taata bwe tuba tuli munye ya liiso lyo ddala ki kye bayinza otukwasaako endwadde eyinza otuwangula eriiso tebasobola kulituukirira wadde oddikoonako akagalo era omuntu walikoonako era libeera n'eggaadi mukama yegwe eggaadi y'eriiso lyaffe yegwe eggaadi waffe mukwano tukwegayirira gula amaaso gaffe ag'omubiri ag'omubiri ogaggale tulabira ebintu kumpi omuyaga gutoyoza netuddena netudderi netujjula ennaku enyiike mukama ku lw'abantu bakyeyo nkwetaaga ku lw'abantu abali e Uganda mukama abalwadde nga beetaaga gwe katonda omulamu yemerera taata bangi bakwetaaga abalala balina kansa zannabaana asifa akwetaaga mukama taata ebirwadde eby'olukovu babimuwonye omwoyo gw'okufa nga tuli bato mukama taata ogwetwala tulaba nga jjajjaffe Ibrahimu yawamukkusa emyaka naffe osobola otukkusa emyaka mukama tata nkwegayirira ku lwabo abatannakutegeera mukama leetawo ekirabo eky'obulokozi jangu tulokole mukama tulokoka mubiri naye ng'omwoyo tegunnalokoka emitima gyaffe gijjudde empitambi naye tuyambe mukama tata tulokole lokola ensi yaffe emyoyo gy'ebisiyaga giggwewo mukama lokola ensi yaffe emyoyo gy'obubbi obulyake enguzi mukama eggwewo mukama enseddemu emirembe mukama lokola ensi yaffe covid eggwawo mu nsi yonna taata nunula abalwadde bonna bawone bangi mukama taata betumanyi ne betutamanyi mukama naye nga bataaga gwe tata nnyimusa mukama taata omukyalo oyo anoonya omwana Apoline mukama taata wamu ne banna abali mu ttuluba eryo mukama nyimirira ku lwabwe yeggwe aleeta abaana tata nnyimusa buli bufumbo obutabuse obuyuga obudde n'obudde eri obutali setodi mukama tukwetaaga nnyimusa buli mukyala mukama taata azadde omwana naye ng'omwana aganye otambula mukama yimirira ku lwabwe mukama yimirira ku lw'omwana Emmanuel mukama taata wamu n'abafaanana nga ye yegwe katonda atambuza abaana yegwe katonda atambuza buli mwana okuva mu lubuto paka ku nsi bw'atuuka mu myaka gye tulimu mukama taata buli omu musanyuse bangi beetaaga bingi naye ffe tusaba bitono mukama bingi byetwetaaga kitange ensi yaffe byeyeetaaga abalisa kinomu byeyeetaaga abakyala mukama taata ogumya emitima gyabo mukama taata ababbiddwa omusimbi gwabwe nga bakoze ebbanga naye nga tebasasulwa gumya emitima tugumye taata tunyweze ku lwabo mukama taata abakoze naye nga sente ziyita buyisi mu ngalo kino kizitwala abalwaza buli kimu kijja kitwala sente mukama yemerera kibe buli mulwadde mukama taata omuwonye yegwe katonda awonye endwadde eza buli kika olaba wawonye ekigenge olaba wawonye omukyalo ow'ekikulukutu mukama eriyo abakyala abalumwa embuto nga bagenda mu nsonga nga balumwa emigongo balumya ebifuba taata yimirira ku lwabwe taata leetawo obumu wakati w'abakama waffe n'emirimu gyaffe mukama ku lwabo abali ku zi woofiisi mukama taata abatalina mirimu taata twetaaga gwe gwe wasuubiza n'ogamba nti oliwo emikisa emirimu gy'emikono gyaffe mukama we tuba tetukola emikisa ginagirawo emikono gyaffe ginaaba gifuniramuwa mukama taata kubekuba watali kubo buli omu yatambula okuva mu mawanga mukama ng'olina ekyomutegekedde omugabo gwe omutegedde mu nsi gyanseemu mukama yimirira ku lw'abantu bakyeya abamu tebalina nampapula zaggwako mukama aleete connection balifuna empapula abalala mukama taata kabaka wabakabaka bali mu mawanga naye nga beetaaga obutuuze basobole okutereera yimirira ku lwa buli kinoomu mukama bangi basibe bali mu magomera bali mu ttuluba lya Jewe Fred mukama taata kabaka wabakabaka nkwetaaga ku mwaka guno mukama taata katulaba obujulizi nti abadde mu makomera avuddeyo abali ku zi deportation mukama taata bateereddwa yegwe katonda asobola yegwe katonda ayimirira ku lwabo abatalina ayimirira tukulaba nga wayimirira Pawulo wayimirira Daniel nga bamutadde mu bunnya bw'empologoma
Mukama buli mpologoma bwe babadde batusudde Mukama Taata totukanya kutulya. Leka obeeremu bajje batubuuze batuyite mwoli nti ye wendi mpiseewo. Tuyise mu kizibu kyonna kye tubadde tutambuliramu Mukama. Wonya abalwadde bawone, abasibe bateewe, ebizibu ebibadde bifuga ensi yaffe biggwewo. Leka tulabe emirembe mu nsi yaffe, leka tulabe essanyu mu baweereza Mukama Taata, tulabewo obumu. Taata Kabaka wagamba tuli bitundu byonna byetaaga binne. Omutume yeetaaga nabbi, nabbi yeetaaga omusumba, Mukama omwegayirizi yeetaaga omusinza. Ffenna Mukama Taata watugamba tuli bitundu, ekitundu kyonna Mukama Taata tuli mubiri gumu, buli kitundu kyetaaga kinnaakyo. Mukama leka tunywerere mu mubiri gumu ng'abaweereza abo Mukama. Obukuubagano buggwewo, entalo ziggwewo mu baweereza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama. Taata nnyimusa Mukama Taata basengoozi, leka balabe, gula amaaso gaabwe ag'omwoyo mu linnya lya Yesu. Nnyimusa Mukama Taata abali mu courtship naye nga waliwo ebiganye, Taata yemerera. Taata nnyimusa abo Mukama Taata abalina enteekateeka ez'okufumbiriganwa, abali mu kawundo kakubye eddirisa Mukama Taata naye nga basangibwa Mukama bali mu mbeera eyo ne bafuna obulokozi Mukama, nga beetaaga otukuza obufumbo bwabwe kuba watali kkubo. Mukama gw'onyweza ekisuubizo kyo, tutunuulidde gwe okusaba kwaffe naye okukola kukwo. Taata tokola nga bwe twagala wabula kola okwagala kwo. Tukwebaza kubanga bwe tukusaba owulira. Taata tugane ezo backfire ezikomawo nga tumaze ofuna ebyamagero byaffe, tuzikumako omuliro Mukama. Tunywereze mu bulokozi, tunywereze mu kigambo kyo, tunywereze mu mazima, tunywereze mu kwagala. Awatali kyali kwagala tumufune okwagala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka, webale omusumba omulungi. Zonna backfire ezikomawo tuyita malayika Mikairo okuyuzaayuza buli kibi ekibadde kitukulembera. Omubi Sitaani wabadde atuula yonna wayulike mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Fuga nga tuvaawo Mukama. Taata abagenda okukola tuyiringisa ennyendo zaabwe gugwe, abagenda okutambula emimotoka tuziwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, abamazeeko zi contract Mukama Taata nga bagenda kulinnya nnyonyi, ennyendo zaabwe tuziringisiza kugwa, abo abatannafuna na tiketi Mukama kubawe ekkubo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka, webale omusumba omulungi. Tusiima bwongerwa Mukama nti bwe tukusaba owulira. Taata tuwaayo okusaba kwaffe n'okusiba wesiima saddaaka yaffe, leka tukolemu bwemu omulimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwemerera ffe ya leero tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, tutwala mukemebwa n'ekyokola eri omubi Sitaani, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amen. Ekisa kyo Mukama kituvuge mu buli kyonna kye tukola. Ekisa kyo kitambulire ku balwadde bawone. Ekisa kyo kitambulire ku basibe bateewe. Ekisa kyo kitambulire ku abo abatalina mirimu bafune emirimu. Ekisa kyo kitambulire ku lw'abo abatasasulwa basasulwe, ku lw'abo abatabuddwa batizeemu emirembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nga tugenda okwebaka kulembera, nga tugenda okukola kulembera, nga tugenda mu buli kyonna kye mu ngendo ze tugendamu kulembere mu linnya lya Yesu Kristo. Tuwaayo wiiki eno gifugiremu, tuwaayo pulogulaamu zaffe zonna ze tugenda otambuliramu, omwoyo wa Mukama gw'oba ofuga. Buli kyonna kye tugenda okukola kulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuyimusa bakama baffe ekisa kyo kibafuge. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka, webale omusumba omulungi. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abanneegaseeko. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire. Nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM. Teweerabira omupya tusubscribe. Omukadde wa bulijjo sigala ng'ofollowinga. Shalom, shalom, shalom. Fuga, yes, Tata fuga.